Kituufu oli mutabani wa Bobi Waini. Waliwo wembera nga sikulaba kolo mu mutima nenyolwa. Lwaki tewalonda kolwa Ssevvo? Naye era n'ogamba nedda kanziremu lwa His Excellency. Waliwo amasannyalazi g'olaba nga go masannyalazi nga sijja gamba kwezi. Waddemu oluyimba lwa Bobi Waini. Singa Ssevvo nga bwali Mwami Museveni ajenkera nga ayagala omukolero oluyimba. Kiyinza kuba kitya? Akati mara kwebuza ku Bobi Waini. Njagala wewe Max ku 10. Wewe wako mmeka ngoruzemu. Of course teri muntu asobola kwenkana master we. Ero oli asigala kusinga kuba ye yakulietinga content. Nayenze nakikuba ku 90%. Omuntu addeyo n'agamba nti balimba Bobi talina masannyalaze. Njagala omunnyonnyole gwe nga gwe okuva lwaddamu oluyimba olwo ky'otuuseeko. Bobi talina masannyalaze. Ngani againa? Babyogera. Mukoera mu comment section bibamu. Ababa bamanye ekituufu. Kubanga ffe kati ffe tumanyi. Ffe saawa zino kati nze. Nze victim. Saawa zino nze yaddamu oluyimba lwe. Ne nze mmanyi saawa zino gye luntuusa. Bwe waddamu oluyimba lwa Bobi Waini. Tewafunayo bantu kwemulugunya era ye wasooka n'omusaba olukusa oluddamu. Asaamusaba lukusa naye ate toyinza kubanga oyagala kulya nga kitaawo waali n'osooka kumwegayira ofukamire taata mpa ekyokulya oba ki. Tewafuna baakuzaala wanti oluyimba waluzeemu Bobi? Actually saafunayo yadde n'omu mpozi okugamba oluyimba lw'omusajja nga lulungi. Nga wakiri tajja kunoonya mu Bobi kubanga tewalukoze ekyo. Tewaluwonoonye, waluyimbye n'okola kimu ekirungi kwe gamba. Saalabako gundi yonna. Oyina ekirooto ekidda mu bigere bya muzeeyi wo nga bwe watugambye kuba yasooka kuyimba kati ali mu prodigy. Ekirooto kya ngeri kisebo. Naye kyalimu essaawa zino. Kyalimu? Inshallah bwe kiba. Katonda bw'aba akikkiriza, by the way, ekyo teri atakyagala. Teri atayagala kukulembera.